ne watonona bagara matini bona nebe kusa kufrezowa ona mwana mugambeta akakasete mamwagara iya kwanze zeliga mati nebata mugambanga nayate muli neuza oba mutima guseya kona atulu sinetamo kumamasi aha ukolonya sikula tulavolimba tumange alewandolimba oh tulavolimba abamelezo tumani tugele ayenzelavu mekwagala nenda mulala ugenda nomufira konga takulilako okwagala atakwagala tekibirideko maji waku ekirese namagala nokubandagana oyagenda nakulima tinabandagana lanaye yafumbirwa muloni katiraba mumakaba mesanjalira empwe wawasango mwakangala yakukuba entaibwe akimanya ndipa bantu twakula tutu abasinga omukwano nosigwa nabadala nolwekyo kati mufunulira yenakumatide mukwatereza kikatomulagajalira wadawa katona bakusula naye matone wakula nokukutula mitima tukunonya tolagika tulamati tulavo naye banyoni otulavolimba Yeah, yeah, yeah. Hey, hey. Mayela besa na mokuyi ya iye, na yoko ya gala, umakora
Abalungi abanyumirwa emboozi ennungi eziba zikuteereddwayo Ugandan lifestyle abaana bakuteerayo emboozi enyuma no subscribing notebowa yonna eyo gyoba oli kubanga nange embeerako kubeerako bingi bingi mwana mulenzi Emma Waswa mwana mulenzi Edgar Wycliffe Asali mwana Hidira Chima so mipano gyaffe mwana abali mu diaspora kyoba okola beerako nnyo ku Uganda lifestyle kubeerawo amabaluwa gemba nkusomedde bakuteerako omuziki ogwakabi olugambo lw'e Uganda lubeera okwo ha ono yayombye naani ono yalwanye naani ono yafumbiddwa ono baamukyaye byonna obisangako okwo soma ya just
subscribe obereko ku Uganda Lifestyle. Nze Rebecca Jingle.